po kigudde waani nze sibbanga abatuuze nga bali wamu n'abakulembeze ssaako n'ab'ebyokwerinda ejinja kaloli kawempe be baliko abavubuka be bakutte nga bano kigambibwa nti babadde bayitiridde okutulugunya abatuuze mu kitundu nga bamenya amayumba gaabwe. Bansanze waka ne bangamba tugende mu kusoma ne tugenda mu kusoma ne bangamba nabbi ntuuse wane n'omukazi najja nagamba natwala essimu nga ndi ku boda n'omukazi ne boda simanyi givuga go ge mazima. Lwaki mu bonna alonzeyo gwe? Simanyi naye nga ne boda amazima ddala simanyi naye bagivuga. Abakwatiddwa bano kuliko Aria Kennedy, Omodinga Area, Kigozi Shafik ne Beka Ismail nga bano kwatibwa kiddiridde okusanga omukyala Justine Nayiga ne bamusaba balagirire ku ddwaliro kyokka olwatuuka mu kkubo ne bamwefuulira ne bamukwata emikono ne bamubbako n'essimu gye yali nayo mu ngalo ng'ono nno we babakutte adduse okulaba abakwatiddwa ng'alumirizza omu ku bavubuka bano okubeera nti ye yamukuba. Kaakati munnange olwatuuka bantwala mu lusozi nali sirumanyi kuba nze nali mbatwala naye nga bakola ki bambuzaabuza ne bantuuza mu lusozi kaali kasozi naye nga tewali ki omuvubuka nankuba yakwata emikono nankuba empi nawunga n'okuwunga nanjako akasawo ke nali nako n'essimu n'abitwala. Bano basangiddwa ne TV ezigambibwa okubanga zabbibwa era abakulembeze kye bakoze babatambuza ekyalo balabe nga n'abamagye babakuuma okwewala okubatuusaako obulabe nga bwe beetisse TV zaabwe. mukazi wa kojja wange yayogedde mu simambu ate twayingira mu netubba tubbayo ebintu mu TV n'ebiki. Nze nina omujulizi kuba ku olunaku nali ngenze kkola naye nagenda okukomawo ayina emize emibi babatwale gavumenti ebawabule bakangavule. Abatuuze obwedda abalaba ku bavubuka bano nga baagala kubakuba ne bategeeza nga obubbi maganjo bwe bususse ennyo nga kiva ku bavubuka abatayagala kukola. Baddamu kubata ate kudda kutukubuka baba babakwatanga awo baddamu ne babata aye bakomawo batuukira kugwa babawaabi. Ebintu bino tuba twagala kulimalira wano abantu ne tubattira wano ne bavaawo bigimu nebaawo netuzaawo wano nga tubasi naye batusibireko obubbi olubakwata babakwata nga babata. Kyokka abakwate beeganye ogw'obubbi nga ne TV ezibakwasizza bagambye nti zaabwe baazigula newankubadde nga tebalina kiraga nti zaabwe. Tekiraga nti wagigula siiteero. Siti nazo cyane yate eno ne yajenguza senga wadde kumpi yabadde apera obujulizi kwa bagula flat empya nangamba agule tubambuse jinja kaloli bakumeko omuliro tukoya ababbi abaana bola batukuba nnyo batuse nnyo batumazeewo batwale tukuche. Ivan Nyombi nga yakulira ebyokwerinda ku kyalo kino ategeeza nga abavubuka bano bwe basusse okutulugunya abatuuze nga ne gye buvuddeko baliko omutuuze omu gwe batta mu kitundu kyabwe bw'atyo n'alaga okunyolwa olwa kkooti okuyimbula ng'abamenyi b'amateeka. Tulina obuzibu bw'amaanyi nnyo mu bantu bano obwekitegeera tugezaako nga bwe tusobola okulaba ntutereza ekitundu bakuba abantu batta abantu ennaku ezo bakatta omusajja wano ng'anatana okutuuka awaka omutuuze wange bamukubye ejjinja ku mutwe agudde wali afudde bwe tubakwata ogenda okulaba nnaku 3 bali bweru. Ow'amagye akulembeddemu ekikwekweto kino Ssaalongo Muhammad Ssekitto asabye abavubuka okuva mu bingi obutigomya abatuuze kyokka n'alaga okunyolwa nti nabaate babeewerera. Njagala mulokoke nange ntambule nga temunneewerera naye bangi banneewerera naye nga nze ndiwo ku mulimu gwaki gwaggwanga si wano wokka enkyo ojja kunsanga banzijje wano bantutte egindi banzijja egindi bantutte egindi naye ng'era tusiŋŋaana beebo be bamu beebo naye kati erinnya eririwo Kasolo Group bana erinnya libonoonye ate nga tulinamu obwana obumpi obuto. Ajje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Myaka 10 myaka 12 bwe busoko tubega.